Salate yabba university ya mzee ili wanuluweru university yega tibwa mkaterega. Katerega ne jenosani yega tibwa mkaterega ni red top. Ekuume university yu. Ajita gagawala kubanga ya ajita doku musinja ugamba. Ndiyo tawo tuwa itamuluweru. Nebo mkuzi. Atewa muze muntebe. Temilache mudizalu weru. Bwemba mwaga na zikantiko university. Abana mba education ya someta tavunda. Muli bolu bwe muli genda. Bali funemi mku government ya zidi kolachi. Zili abana zako. Baba luanyi. Mm. Nasao university. Jeno sari ya jezinga mpaka luya jitu wala. Nga sinaba kuga nukula pati zeze zaba demu kantu wako. Mm. Kansi ukeba walugero luwa taka. Mpulida. Etake elio diyako mwaka lukumendamu kuminesa tu. Nga ya jajangu nzigwe mpita tata mateka game. Gabu ganda mkweita kubanga tata owange gwaita jaji atenze kulwanga abira chitange mpulida kakati Abrahman sempo mubingi ya webu takeri range bataka echinana mwaba sato abatali bataka aba sato abaya ulwa kundagano yoruenda abawa webu taka musikwa moze zigwa mumusamvu etakeri wali kwa mwakulu kumenda mwe kumine sato aji ni wali zula mkumibili mumunana nga mazo kuchima echidamu chabwe e Kampala nga bagala tunulira chichi ettaka eryo lyogera kuchi era jajja yalina yo bugagga kikubanga jajjo wange azalate Haji yamugamba nga ntya amutabani awantu awe kabuga omulina wakataka kamwe niti yamanya bugazi chi era kataka kali kenkana kikubanga ne jajja yenyine kafaka era kamwa kogera yalita kubye ettaka eryo na ye ekirimu ekikulu era kye nakani nakwemega kawo nga twali twogera ebigambo bino nti tudde tukole enkola ya ffenga mmengo weri sabasajja kabaka addemu emirimu gyagikole nga bwe gyateekeddwa ngaokola ki kubanga ya commissioninga ng'ebiraamu n'abisaako n'omukono naye baasindikanga delegation yejje mu bitundu ebyo ekakasa ebintu ebyo taddemu kiraamu bibyo oba bya muntu mulala kale kyatuyamba nnyo nga mukusembayo sabasajja kabaka ekiwandike kya saako omukono ne ku kiraamu n'ateekako n'omusika oyo mukakasa nti ye musika wa gundi omutanda yasindikanga yes. Abantu nga nnamye ne bajja bakakasa nti bye nnamye byange bibyo gubuganda uza yali yakusemera konti kuvaayo kugwira ngwire nkole yo nga gwe gusoso juli n'olwaliro mu government ekirimu bana batunyaga ettaka ne babbeeri abamuleka wali walabyeko ekiraamu ekiraga ettaka government n'ekikakasa naye mu mpisa yaffe y'obwakabaka bw'e Buganda sabasajja kabaka omulimu gwe yennanyine kusayininga ku bidaamu omukulu wabula bwe baasindikanga ekiraamu ekyo kugenda emmengo kyatwalanga ennaku ndowooza 40 okudda ne bakakasa ebintu okubanga ogenda ng'okisindika ng'oli mulamu ne bakomawo wa ne bakakasa ebintu ebyo delegation ya sabasajja kabaka tolaamiramu ebya neiba abamu n'amataka baddanga munogga kuba n'ebituti ne babisimba naye nga kikakasiddwa sabasajja kaka bwa ssaako omukono ne bakaba kiteeka mu akaivu y'ebiraamu kakati government yali kitutte era tiwali wona bubbi bwa bano Museveni banzo kitwala abanyaza abereere ekibanzo kikola kakati ettaka eryo teryakubwa ne taata agenzo ditegeera mu bukulu bwa waabeeredde mu 2008 nabali okabagamba nti katugende ntebe tujje ekiraamu ekikulu kubanga jjukwe bote bwe yatutwala nabbe ebyaffe ebyali emmengo byonna akaivu ziterekka ebyate bazito ne bazissa mu central government kakati bwe tugende ntebe bamugamba nti yogera ku bajjajja kubanga e procedure namenya bajjajja mukaaga n'abaana be baza nti aye gwe nanyini kiraamu kino omutuufu nga bajja ekyapa ekiraamu nga kisoma mataka kumpi tugenda mu mataka nga mayiro abiri agettaka agajjajja ge baamwa mu budde buli era gonna gonna tubadde tugalekera nga tugagoba mu mpola mpola newankubadde nti prosesi yaago mbadde sigirimu nga kitange yasooka n'aba ne bali okuva mu 2008 abadde bajja bagoba ettaka eryo kati okuva 2008 juke digule yazange ezasooka ebbi nazimala 2012 nali nkyasoma buki busomi kale n'abanga bwe yatandika nabwe bazze bagoba ettaka eryo up to date ettaka eryo likusikwa mwezi 6.9 diri awo busowa bulemezi block 32 gibadde boogerako neche njagalo soko kutegeeza abatuuliriza ku ttaka eryo ettaka eryo lyali ku blue page boyogere kigambo blue page kitegeeza nti ttaka tuli ku mother title gatte gwanga Buganda lyonna nga tekufulumyanga ko copy evako ya chapa mpulida obonfuna bulungi wobula bubuso machi twita white page ate kulaga decision ya jajjawo kwabo beyawa obabe yalamira ababa bakubako kati bwe tugamba nti ettaka liri ku blue page kyetuba tutegeeza kibe ekintu eki terikubwangako kyapa mpulira nga bwe kiriyo eri bwe kyaliyo buliba ku white page eyo ekulaga
bichi era bakyaba agabibwe ttaka abasobola okujjako n'abatasobola nga kola ki kujjako kakati jjajja kiramo kye ttaka ejo kyali distributing oli Abdulrahman Sempo Mubinge bwe bamala okukakasa ettaka eryo ng'amaze n'ekiramu ky'okulaga nti ku ttaka eryo omusika wange Ali Nadduli ajja twalako sikwa mwezi ttaano ezijjudde obonfuna bulungi kumpi eka z'enkumi ssatu n'omusobyo ze square miles mmeka kakati emu n'ekitundu ejjuka giri 6.9 esigaddeko yakigabira abaana b'abaganda be ne baganda be ontegedde bulungi era ne kubaako n'omugwata olw'emizeji gye yali akola mu baana be era yamuteeka mu kiraamo kiri naga nti oyo alina omuze gwakola gwesaasiima naye yanziba kale biyabba bye mmuwadde n'atamuwa kintu kyonna kakati bwe tumala otutuuka ku leve eyo jjajja aji bamuwadde ekiraamo ekyo n'okulaga obugagga obusigadde kubanga obugagga obulimu bwali bungi naye specifically nga mataka naye nga kyenjagaddemu ye bulooko 32 bano gye babadde boogerako etudde wali ekatale ka mmese busoowa mu kitundu kya Nakaseke no, central mwendi era mwe mbadde nvuganya kubanga mweriri kakati bwe baleeta ekiraamo ekyo nga batandika kugoba ttaka mu 2008 kakati 2008 atuuka aji yasituka n'agenda ewa Gen Salim ng'ettaka eryo baali bagoba ettaka eryo kwaliko eyali yeetuttemu gwe bayita Mayinja Roy n'aleetako omuzungu gwe bayita Benson abaali bamuyisa Bent Ransom kakati Ben Reason Ben Reason Bent Reason kakati ajja okulima ng'aleeteddwako sikoota gwe bayita Mayinja Roy tugenda tutuuka okugoba ettaka nga lijja liga nti lino ettaka omuli lyaffe si lyammwe nga jjuka abasikoota abaaliko baaliko ba mirundi ebiri kwaliko oyo Mayinja Roy omulala baali bamuyita Michael Sserwadda naye kati ye mugenzi naye mu kugoba kw'ettaka tetwamanya nti bonna we batudde ate ly'ettaka bulooko 32 erikola sikwa mawezi omukaaga n'ekitundu eritwogerako akati otuuka awo nga kuliko omuzungu aliko naye ngaate yaleeta oli Roy Mayinja tugende wa Salim kubanga Roy Mayinja agenda okumuleeta te yamujja wa Gen Salim ajja atandika okulimira ku ttaka eryo akati nga munne tusituka wano nga twekubira mu motoka aji nga akubira Gen Salim nga mutegeeza nti owaayi ekintu kye muliko ng'ettaka lyange nga nti ettaka liryo nti naye ekirimu ekikulu saagala nnyo nkaayana mubadde mugamba mutya singa ettaka etumala oddigoba ne tulijjayo tulikole tutya e ng'omuzungu abuuza nti ettaka lyani oli eyali muwala oyi Mayinja yali sikoota ku ttaka okwo era bano balinakyeyitize kakati munne nga tubeera nga bagende wasale nga salaga nti lwaki sikwasa omuzungu ono n'abanga kugulako oba n'akone ku ssente osobole okugoba ettaka lyammwe olijjeyo bwobona oba omaze omuguzeko sikwa mailo namba eyo gyalimirako kasooli aji nga muga nti wali buzibu nga benti akwata ttaka kasente nga akawaka abahaji bagobe kiki ku ttaka kubanga eba oba emitwalo ndowooza gyali oba ebiri n'ekitundu ekya ddoola kind of naye nga endagaano yali esoma nti bwe tukuwaako n'omala okugoba ekyapa n'okifuna and letters of administration tukuwa ssente zo half of it bw'omala okugoba ettaka ne livaayo n'ekyapa kyo nti oke tumaleyo essente naye nga benti ye akyaliko alima benti n'aba nga awaayo essente ezo mu ntandikwa ettaka ne batandika oddigoba naye kigoye weezi ng'aliriddawa bwe batandika okugoba ettaka eryo okuva mu 2008 interest ya Gen Salim yali yakutwala ttaka eryo naye ng'ayise mu benti ono yali ava Zimbabwe ngira naye alimayo kasooli naye nga bajja batambula bwe batyo be bazungu bataddemu n'ababajja eri ku streets za London abamu wa gye bali nga baavu ne bamba baleetanga bainvesita abo ba Gen Salim okubeerawo kakasa nti oyo akolera mu nze naye nga mwemulaba nti investa yakoze eki yazze benti ng'abeera okwo benti waayita ndowooza omwaka mulamba n'ekitundu ng'ate tatwekyusiza olwo Salim ndowooza alina kyamutegeezezza ekigambo benti nga yeekyusa endagaano tagivuddeeko ng'agamba haji njagala kunziiza ssente zange kakati ndaba wano ettaka lya kaayana naye ng'alimiddeko emyaka egi esatu obudde obwo nanyiiga era mu kunyiiga kwange ne ŋŋamba haji nti naye aji ebbanga lyonna amaanyi Katonda yagakuwa nga si bifo byonna byeweetisse naye amaanyi ge yakuwa ga bigambo byo n'amagezi ekyokubiri bw'ozimba erigaseyo tebadde embunyazi oteekwa kusituka butwekubirire abantu abo obaatulire naŋŋa nti nkutegedde
era yakubira Gen Salim akasimu yamutegeza nti nekiche munja Gaza bulikange konna mu mukatutte buligenda ga yenna mu mukalimu chichi naye ngekireeta abantu abo atokkani takeri okwagala okulitwala part of it kubanga liitamu omugga mulamba wakati wagwo okugwa mayanja naye embumba eririmu ebumba erikola masowani gebumba naye nga baayagalawo nnyo okutwala nga tebaagadde kubuulira ono dwaki twagalawo ne interest kyeriwo baati teka mwe kugamba nti Nadduli wanafuna ettaka eri ajja kugaggawala ajja kugira bwati ajja yesimbe kuba president asobola okuyogera ebigambo n'ebikuba abaganda ajja kuba takyafugika Gen Salim buli bwe tutuuse wonna teri kyapa kyalifume ettaka baaliko ba 28 221 bakamuwako acres 2 kusikwa mauzo mukaaga n'ekitundu kuva 28 gwe weebuuze amateeka g'ettaka wano bulijjo gaggwa 2028 gujjoge tusomesa abantu wano byonna nebiggo lwaki omulembe gwa Museveni ettaka tuliwoleza emyaka 12 kusukkawo 28 221 bamuwaddeko jjo leero lwenda byokkapake bwenviiridde ono ku nkuba webadde etandikidde n'agenda akandako nga ka eka ebi bibiri ekaza 40 si ekaza 2 ekaza 40 naye ettaka aligobye emyaka okuva anazokka ekana ku eku mailo omukaaga ne 0.7.9 mai ekana bwegati ana weewunya obukwafiiri obuli mu bantu abo kaakati bino bye mulabawo ebyazize bituuseewo ettaka eryo Michael Bahinyonza yakyalirako ne ku president kubanga agoba ettaka ddene okusinga ku bino era ye mugobi w'amataka ekituufu agamanyi n'ebyago baabikola ki abitegeera era wetwakyalako wa president yamugamba naye ettaka lye tuliko liri erya Nadduli lwaki tebabawa byapa byabwe Nadduli walaga ettaka tebalimuwa bamuzunziza bamuzze eno bamuzze eri kamishona landi ono osima byalugaba tutuuse ebbanga lyonna mu Ferrari awo naye baatuulawo mpuku y'ababbi kale n'abanga yeetamiddwa mu neeta mwetategeerekeka naye akasente k'omwana mulenzi oyo kaayogerako ak'omusirikale kebaga nti keyasasula ne aji naye okumufera ettaka emboozi egi nga sinna kugituukako kuba bayinza okugaa nti gyalazeo njagadde basoka bba ku byafa bya ttaka eryo bwe lize litambula mpaka 221 olwaliro we tuli kaakati munnange bwe tuvaayo eyo tugendako mu kkooti nga tuwaaba omusango ani oli omulala gwe nagaddeko Roy Mayinja gwe twasanko nga sikota ne Michael Sserwadda Roy nga yatutwala mu kkooti nga atuwawaabira ekkooti bwe tuukayo ng'esala omusango ga nti okusinza kubiramu aji byalina omanyi mu kkooti tulina kye tuyita oba mu mateeka kita 32 years rule eyo yo mu evidence ekulaga nti ekintu kyonna ekiwezeza emyaka 3 to 2 it cannot be disputed okujjako nga kyoleese ate kyali mabega waakyo nnyo oba nfuna bulungi ettaka baali kuba mu myaka 1913 n'ekiramu ekyo kubeerawo giri emyaka 3 to 2 gyokka 1913 Jiva mwisewe miaka mingi. Miitirivu. 32 years tuba twaziita. Olaba nkaga mu ebiri. Tuli miaka 5 ni ate 13. Mpulira. Kakati munnange nga teka limugamba nti ono yazze kuno sikota ebyapa byonna bino byakubako kuva ku kyapa kino proti ino bweti mpaka ku proti zino kwanza proti engwa ana zeri akubyeko nga aziguziza guziza abantu naye nga abalimbye kubapangisaako balimireko nga bagaye land road kasita baawulira kino nga Hajji ye nannyini ttaka nessale olwo kigudde muti Hajji ye nannyini ttaka ttaka lyabampeewo lwoyimanje ne bateekako basikota azaabu naye ekirungi kya byonna tekuliiko baali bazimbye ku ttaka eryo sikwa mazi omusanvu era liri vasti kalu liri westland we riri teyinaako kiriko tewali yali ataddeko nyumba tekuli okujjako ennyumba y'obwa jjajja eyaliko ekikwabanga ku mutala kikwabanga awaalinga wasula era Hajji we baamuzaalira ku mutala ogwo ku ttaka eryo kwennyini wewakaawo era we wamu ku wansinzizo okujja okwesimbawo nakaseke newankubadde ate zombi saidi nzeesimbako mu sawusi walutamaguzi ne mu sentro neesimbawo kubanga jjajja baali eno ate Hajji owange ate nze gwe mpita jjajja Nadduli kapeka kaddunda awo wetuli awo emirundi emeka kati saidi zombi nali nsobola okwesimbako likewise ng'okwesimbawo obulenzi bwekifaanagana kaakati ekkooti bwe mala okululinga omusango eragira Hajji bamuddize buli obapa busaze bamuddize ekyapa kye entayale awo badde kaluma nnywera akyasinze ettaka ate baalimuwa badda mu kumutambuza mu ofiisi eno bamuzizza mweri bamuzizza mweno bamuzizza mwe naye nga bakiri emabega Gen Salim yakiri emaki olw'omuzungu oli Bent Renson bwe yaleeta ate n'akimanya nti sikota Mayinja si nannyini ttaka ettaka lyaliwa
nenga interest ya mchati salia achilie mawega atani ya leto muzungu na uli benti benti ya muleta jeno sali nenge yaba wao atie mainja roi nga nanyini takatuge ndo vamo koti nga tupitegile ntibali ya babili bibali koroi mainja ne maiko soda atiewe basikota kutaka ya bloko bisatu muabili tuganti bwebuto bweguli tugendo tuke wa jeno sali nga atie jeno sali ya achilie mawega wacho ila ya gano kuwa aje sento gobe takeo ya muwa muzungu ntikati ya muzungu ya baku waka sente masuburo goba kutakari na mganti hii mruwa nyimu na iguata sabura kumpa kanto nse gobe takari ya angibukana vayo nkodize onsindise wa muzungu ya bampola nti hei aje taina buzibu wa muzungu oyu kubanga juke takagendo ditegeda ate bili munana tisiyari minisita kukulia muna inga tutambuza taka etaka authority neri kuatilao ye procedure ya Museveni ilio nebanga ilio na Baba Debali. Erema yaga kao tuwaitu inokula episode ya minister Betty Kamia. Bayo gira kuwata kwa haba sirikale kubantu haba wele kila haba sirikale haba wele kila haba haba gendo kubwa machi. Amataka. Amataka. Neru wa kuwata bali tunaba kujikola. Bina webigwiri dewo. Na ye chenja gademu chechiriwa. Ye minister chitako chia isa. Na ye la vile chintu chimwema weganti. Agenda sibaba kama abe. Kubanga mbabi betaka Museveni ne jono salata abo beba kugu kubanga bulitalo nalwa uli olwetaka luli mwabo bameka babiri babiri kakati lwache ttaka lino lidireyinze nchikubu bulilo olwa lero kitegere gwandaba lidireyinze lwa interest eri mu bantu abo kakati ttaka we dideyinge nyo na ulianga we chai nga wavayo mu nalwandogo nga gamanti ze soro gobetta kero miezi ebiri na ye kusimairo mukaga oje kumpako mayiremu ngo kusasura kwangenze nkuwe cha apacho ngalo bweba tuba deba jeba tukola ku mataka ga Buganda na yaba na Rwanda beta ili de haji haji ya Ghana nimemgato ja kufuna taka haji kirizo tuwe ko mayiro tugobere taka tukuwe cha apacho haji na abaganti bumbanga muganyi abazizu kulubali ligoba haji ya Ghana ebyo bya badeta yagala kuogera bweru na yobulumi obuhaji yabusigaza mu ndawe na sirika na asigala wonga aweleza ba Gen Salim mu 7 mu bulungi na agumire emberezo na yati we wunye kine ki omujonkezo gwavu deyo ne gujja ne uganti twagobba na yenga haji yafuga district emyaka 15 nga ina capacity ku Crownland ne freehold teye wattaka yali na capacity ba district ettaka ku bantu bayo nga ba mailo private mailo tabba muntu yenna ttaka dwacha tebukere ncha ku milioni munano ba 10 ezo musirikale zili nebukere ncha ne baganti ate haji ya byoyo nimugatta ko ne mutabani nti twamu bye milioni 10 omusirikale mpulira yes dispute si jaji jaunti omusirikale yajja nagule ttaka nga sinna tuuke bimba denja gala nsose bawa ku kino tutuuke wawo kakati munnange echi tutawanya kyekibadde kyo kutakira okuva 2008 apiri 2022 mugumu nga byalugabo tugenda yawo commissiona wettaka atwetoloza buchi aji koma ho wiki je kya pacho kijja kwa kifurumi aji kola mpaka lwalero mpaka aji yaganti abaye kasoke ne umuzemu abantu bano siba tofu nitubera wawo yeso mtu osoma amateeka lwachi amataka gamalage tuwoza bagatuwa eriya muni libalemera yo kubungu lya swa kibuza guliro oya kiche chakwa nokujeta ka it is the authority authority kibaito obuyinza mpulira obuyinza ne interest yaba biliyabo bebali meseze ebintu bya muzeyi byonna emabega kyo nakola episode nga Gen Salim ya ba university ya muzeyi wano lwero university yegatibwa mu katerega katerega ne Gen Salim bega tamu ne batteka ne red top ekume university eyo ajitagaga wala kubanga lyacha doku musinge kugamba ndo tawu twaita mu lwero nebo mukuze ate mu muze mu ntebe temina che mu dizalu lwero bwe mba mwaga na zikanti ko university abana mba education ya someta tavunda buli bolo bwe muli genda bali funa emirimu ku government ezili kola ki abana baba lwanyi na sa university Gen Salim ya jezinga mpaka lu ya jitwala kakati twasigaza kuma mpapulanti lwe university ne property yacho ne chapa na yobu yinza bwe nyini bwe bwakola katile gai ya jitwala nga Gen Salim ya mulie mabega erebo twagende galuga Salim ya ganti ya tuenza mwongira yeko bodude na mbuza guwa mwongira bodude chibo mwali no obote kwa chiti mwatu wala mtuwazi monsiko no tayongira obote bodude tinkutege de mulu anyimu nange okuvala twagenda yeri kunsonga za university Salim ya tukuba bigula na sawa ya alero university yeye tusaba tuongere katere gabude mpulida nenga ya tira yoni ni topu
nekuuma naye zezo saga inabo mugenda ku internet yoko jazisangako zibagamba kimtabani wa Nadduli alimeseza professor Katerega University atayagala kujiwa ambaye agala fuka chancellor nenda babantu naye bamawulire bamwe integera yabwe fanana etya era tetutegera bya bufuzi mu gwanga Uganda nibo sibo kulembeze integera era kitufu basimufu abalaba bagule echo chikulu baba nkulu babawe kibagobe mabega kale bwetyo tuzetambula kutakira ngene university Gen Salim baji twane mu 7 mu 7 jukira ko lumu yajja waneno elwero bali ku bugema university sorry ndeje university wane bombo eh na mugamba ntim kama wange aji yali LC5 yali avudde ko by then ngabamu byakalu bamu 7 abatadde plans zaabwe ne bamujjako nkubanga yebo ataita mu kibina yagamba sijja kujja kuswaza kibina kansigale gendi ne ntegedde nti omukono gwa mu 7 gwe gunsudde kakati bwajjawo ku mukolo ogwo namuga nti mukama wange gwo bukadde bwo bukoleredde mu 7 naye obukadde bwange abaana ngenda balekera ki naye ate nekyenkoze muntu yo za enkulera nti hashalila sikwatanga ku sente yamwe wa musolo ku district yako nenzi bako kikumi kyonna naye mbadde nkunganya sente zange zimpebwa ne kubutenda bwensigaze obubiri nenzi mbesumerere mu mpola ne broker bazikubiddawo naye ntuyo zange ategwe manyi goge gaziri nyeko obukadde bwango yagala bukolotya mpulira na agamba by then yali minister alupo na muganti alupo sembera no uli mukuru wa chayogera nkumpamu sabiti biri ya university nda kuchikola ko sabiti biri ever since katele gaya aliyo na ready top esumuli ya feria university ajiri ya tandiseo baji bila umagezi netu lindarwe balifa nechikoli mchini nabasako oboli ya wedivayo nebya takabi nubi mulaba aba naba nuntuka kupoint yeno njagade ba kwecho nenga balirimu Michael Bahinyonza taina kakwate kutaka iyo neye musabe basinkagana businkaga ina haji ni watandiko gobe takke iyo noli gwayogeddeko omulala gwayogeddeko muziwa gwayogerako yesi webali neye mukusembayo atezizwoyo yenyini nyini yabadde atunda kutaka iyo neunya nyo kumulabanga ataze ku radio naga nti haji ya mubba omusirikale gwagamba bwe bamulete wa muzeyi wali omusika inaga nti aju no mulwanyi munange mumanyi de dala yakasente kange mu 7 yakampa denka simi kampona nguze ki etaka mulwanyi munange oyo ziwa ni bamugamba nti mukwata bapunta naba naba kubetaka kubanga mukubi wa mataka yicha agamba ni bagenda kutaka kuli bakubetaka elyo bwe batuka yo kubetaka ni bakuba plot je batu ndali plot block 32 plot 86 oyo namuchusa namutwale wala jiya mulaga msaje na mugamba nti aji ya ngambi ni chia signing de chidala ati wachi wantu te walala uyo mziwa yenyini mubi ne mchala uwe ilawe semu tawe beta kutudamu kutuna kwe ya zamu bibaba guza tebite gerekeka ni batu kano kuwa tamalobo zigamu zene mugateka ku internet kwewe vye chane chito na yezi ziwa listi yabo baza guza taka benjoko ulawe nyini nyini bajiba mukayo kile babie kesente baba dazili yake mabali tebali iwo yeke nyini yaleta omusirikale oyo kakati n'okumuya byadda akaba banzi bo busente bwange haja akasente konna yakakwata omusirikale yaje wa haji kitufu namuga nti tata namuga nti gumikiriza wali ompulide kombonya zintinedda namuga nti tata nanga akasente mu 7 ya kampa de njagala kuzimba kola kutia namuga nti gumikiriza paka yatuka naga ne sente bwa wazimpa dola kitufu wazimpa ngoise muntu oli na ye esente wazimpa zibadde ko byezikola tezatu ulao ne obuyagala zikudiza nja kusobola kukola loni nkudize sente ezo akasente ko musikole bakaswira no obulenze ne wunyizzo mwana omufero oyo ziwa byansi atokere nkyo kugamba nti musikale ya munonya na musiba aje atunule mbitabu wane obulenze ku police station osi wa omuntu mulabu okama lobu kamazi ile yaleto musikale mnubakanya ensonga zonna ne zigwa akasente haji na akasasulo ne kakola ki nikagwayo kakati Michael oyugundi oyo ziwa byansi esente zayogerako zisiriridda wezo zaga nti baamu bera badde yekwese ezamu kyala we zaga nti bamuguze ttaka ne bamufera ettaka eri andi abanne abadde buloka kubanga buloka gwayogerako Michael Bahinyonza buloka yeke nyini ziwa buloka nolunaku lwagamba nti lubagule ttaka lwaga nti Jakana bamufera ettaka
ekitufu kya byonna bino tebibadde tebigwanidde kwogerebwa nekambi bateremu bitegerebo ki bulungi bwe bawa Hajji ajubamu Museveni bwe yamuyitamu okumusuula eruweero ngakosezza ono minister ono wene waffe bamunanika muyingo ngakosezza LC5 ndawula waliwo n'omulala bamuli bamuyita kansala kati sokati mugenzi nalubega yali awo wanukaliro katono nebateekamu ne bakansala za balinga bana bano bantege eruweero Hajji bamubba akaluka NRM era sente za jamyenji ezawe bwandawulo oli okusula Hajji Hajji naba mu statement nagamba Museveni nti engalo yo bwebe baddemu aba abansudde luwero nawe lindira kyonkoze kutuukako kwe kumuga nti Hajji tewerarikira tugenda kuita kwe kumukokonya kuba minisita obwo kakati kyenjagala mu kino kyekiriwa Hajji bwamala okutuuka ne bamuwa obwa minisita buno emyaka gyali egi ebiri nga investment zaataddewo zitegeerekese bulungi n'atandika okwewola mu banka sente n'asasula ekyuma kyo kiri wanene ekyakasooli ekyawalakira kaakati Gen Salim abuuza nti Hajji kidwaki bwamala okwewola sente n'asasula ku kyuma kiri mpola Gen Salim awulira egamu gwa Mukutu nga tugenze namugamba nti owaayi nafunye projekiti yange Jinadde njagala okugulayo ekyuma naye njagadde nti nkole kaloni mu banka nakakoze nsobola okusasula ekyuma ekyo kiggwe naye oba musobodde okunsika ku mukono kisobola okuba ekirungi Hajji bw'atuuka wa Gen Salim nti kirungi nnyo Hajji twali mirwadde okutegeera ki kyoyagala nga twabulwa tetumanyi kyoyagala ne muga nti Gen leka kulimba bw'obanga wabulwa Hajji kyayagala ate ggwe kennyini mmwe mutufudde abagwagwa likewise twagenda ku kikolwa abavubuka mu 2011 Museveni yavaamu 2016 Museveni yavaamu statement egamba nti abavubuka simanyi kye baagala kale nemeredde bwe nabankitegedde nja kusobola okuyita mu ekyo nsobola okubayamba ne mbuuza his excellency president ekibuuzo eyo mu state house nti abavubuka bakulemye okutegeera nga mwe mwajja muli bavubuka gwe wali otegeera ki mu budde obwo ekikulemye okuyiyiza abavubuka nga mwajja muli bavubuka wali wa myaka emeka naye ayina abaana abavubusi yes yabatege yabalabiriddatya abalabiriddatya ne Gen Salim bwatu bweyali bwe twatuukayo naga nkitukoze bulungi kati Hajji ddayo balirire butya bwe nsobola okukuyamba Hajji najja naga nti kinyambye bulungi mulwanyi munnanga agenda kunziriramu ekiwandiiko bwakimu wakyaliko ndoza miliyoni ndoza nga bibiri ayambibweko ekyuma kikitabula okukola n'asindika bagendo kirambula Gen Salim yafundikira asindise muyindi ajje yali musumali ajja agule ekyuma ekyo ngaate Salim akimuguzeko mugongo nawa Hajji amagezi ekyuma ekyo nkirabye musobola okukolagana n'aba abasumali bamanye ebyuma ebyo oba si ky'okukimuguza kisobola okuvaamu akasente ne kasobola okukuyamba n'ova mu bintu ebyo Hajji naga nti bano bantu bwa kikaaki omuntu gwe nasindikidde message okujja okunyamba ku kino ate yayogedde ebyo Salim n'adedeekeza famire ya walakiro nja kigula mwegane Hajji mujja kola bwe muti esentu jabba we zibamala ekyuma kinene bye bimu ku byuma ebisatu ebyazimbibwa ebyalekwawo muzungu wano mu nga ze byaso ko kubwe mwanyi kubanga kiri mu section ya kizungu nene Hajji naga nti sijja kusobola bantu abo ate yalalayo kuba minister salenga akitegedde nti otumu jja kuba minister aja jja kulemerwa atuke ekyuma ekyo akikola eki akinguze kyekya ebyasula Hajji byali bingi uwa byebyo kwagala kutwala kiri nga juke university baji mu bakota gaggawala n'ekyuma bwazina atuka kuba minister aga nti yaguze ekyuma kijja kuba mu sente ne bamusula ekyuma sente zimuleke ni waite wiki singa sasa tujeno sali na mkubila kusimu naga nchi wae aje uli uti anti wae jendi baita mumeja nkojo na mkubila naga nchi tugende tumosi singa ganeko botutu ukaye uwe naga nchi aje nkisani sukula watata na hii na kusanyu kidera na kwe uonyi zanyo neba kusula kubwa mesa na utaba kwa chigambo cho nacho yogela na mga nchi hivyo yali abu mpa ya kubanduru bubwe wabaya buchime na abu tuwala abutwale kubate ya sa ya kuba anduru kubumba bile echo nga nabana bafo nyumya kwa minisita ndio kanti asina ko buzaga tata wala zi chisajja chi kuna mganti diwe nabadde badde ko mujagala vo nabuga ne tata tofa ayo na ye kyenjagala okugambo ya gatukuyambe tutye namuga nti ekinde sen no wanoku kubire enduru bwe mwanzi ja kuba minisita obo nali naloni gemmaze okukola na ye mbadde nsaba nti Museveni yangu minkirizeeko omusala guno asooka agundekere kuba gwe mbadde nsasula kolki loan enjimaleyo Hajji nasobola nti anange bwe nabanzija kuba minisita
mukama wange yo mukuru wange yangamba nti nsobola sigaza omusaala ogwo ogwoba minisita naye nga nvuddeko ne bagundekera naye sigala ng'omusaala ngukola ki ekyo kyangu nnyo kamutegeeze wano kukasimu nga tonnavaawo ekyo bakulekera omusaala gwali guzze simanyi tafuna ngayo yaddi nziririddawo kasaba ulira boke nyine nasigaza loan yeyo kakati akataka na busente obadde afuna kubadde busasula loan yeri so siganti aina sente za afuna mero libwaga nti ya sente nazijja munga bazigenda mukalukange ne mwewunya abampa akaluko nnake bampa bakampa kulwa kubanga haji ti aina sente ekyo kubiri nali sinza mukiza kukwata sente kujisisa mukalukange kubanga byabufuzi mikola ki namuga nti asigala ngo sasula loan neze kangende mvuganye era nazimbo mukwano munene nimu kusembe nafune bazira kisabanda bakuguni libansindikira busente nefutamana ku sente zaawo tekuliko sente yona yingira mukalulu kale ekyo kubiki nabyo kuziwa nti ebintu ebintu tetubitwala nga byakusaaga omuntu okugwa tekitegeeza musiru mukalulu mbuza abali ekuba opposition bobi wani musiru naite yagwa chenchi wako obujulizi si musiru kabale nnyo eyanchi jukira nti yesi mbone samu kutesa na agula ilo siye president kutesa ya mkubakaruru kati ya kulembera kutesa bwe baba ati bani naba kuuntegera mbudo atolo kristo kwe bako mire misalaba na yenga bamu tegede wabwe bamu manyi mwana wakatonda wabwe niwe mkumera michi misumari nzibu hati banku wa misumari nga nina guwabu kasira kekata nina wakutuoka nende chifuka chakuna angira mbuna waku gulaba ya guwa simari wa mbaga endo kujira hivyo biyachana chituba nani kubamu wakula mute ya rabbi kare mbiyamba denja gala mbumpi mpyo batu usako ule rugeru wa takerio interest yeri wo ya Gen Salim ya sindikavu ziwa ya zenga ye butonde we munyolo ngatari mumu saigwe chirundi ziwo yo era ye byansi ateziwa ne mukyala wooli na lumansi bonna be bambanywa mata kakati ziwa atobera otya ziwanga atoli wa wano oli musajja muga oli musajja munyolo no musayi gwe kirundi no bate gwe ziwa naye interest eri mu bintu ebyo Gen Salim bakoze abintu bingi ne museve ni muganda we eri kubye haji nga bagala haji asesebuke usesebuse ni haji wali nebyo byennyini byolaba kwebyo byolaba zimbawo interest ya Gen Salim gyeri ne muganda we muttaka eryo ettaka gazi ate lisobola okulundibwa kute kuliko kiriko yadde obuyumba obusatu era ettaka lye baagaba ko jjajja lye yawa essomero essomero lyazimba wakyamu ne tukkiziganya nti badde mu kifo jjajja kye yabawa ettaka bave ku kkubo kwe bali n'ettaka kkalu ate kituyambe era ettaka lyonna erisinga lyonna jjajja leka mu mbeeri ya mudde tugenza okulambula yonna kkalu tekuliko yalitwala era ebangirizi weebiri naye gwe webunya ogoba otya ettaka okuva 2008 mpaka 2021 nga tebakuwadde ekyapa ne bakuwayo ekyapa kya acres 20 bakutemera ku kikyo kwenyini bona agula pani keki yo naye nga bali nakusonerako akakunyulu akakunyulu mpulira kakati interest eri awo lyesse bano baziwa okuvayo bwatyo omusirikale n'ateekubira nduulu kugenda mu magundi kuswaza haji nti haji yanzibe ettaka musirikale munnange ku sente Museveni zeyakola ki zeyampa Museveni yeyampa ndi musirikale oli mulwanyi wakwewunyisiza weewano nemba mukaluziwa n'atavaayo nga baamubba haji n'afulumanga n'akaluwake nkaweddeko n'ayogera ebyo nga byaggwa ddana biri simutume mpulira Ibulake bwe namulabye amaanyi gaateeka mu n'enkola gye yabadde akolamu yabadde alwa kuba Ibulake mulundi pyuwa aleete bakadde babate babeegaana balundi pyuwa Ibulake si muganda yadde siye mukasa nze manyi ye Ibulake andu mukasasa abagwe omulaba abantu bangi beetumya amannya gaffe naye nga bimongoli biri awo mu Ibulake balundi pyuwa 911 mumanyi mpulira nebo yazze okwogera ebyo nobanga tolina musa ku musajja mukulu oyo ku mpira jeje yekumye muno obukutu bwe ne police interview gamba nti aji yabbe ettaka kugundi ne mujja ku mpeo n'ogamba oyo Ibulake akajja ku ofisi ya muzeeyi emirundi enanga aje wawere the minister namuteka ku interview kweziri oko n'atamukubira adda akasimu nti wetate waliwo bino ebyangambiddwa side ye gamba tenjagala mpolu down so block balancing a story eno navayo bwatyo bwe namutunuulidde n'ezijjukira Bayibuli ebigambo by'essomo ebbanga lyonna naga nti mazima ddala omusisi bwakkuta emmere talowooza lunaku lwankya
Igambo vya ibula kevyo. Evyo. Negama nti daladala. E yali omuweleza awaka. Obo omukozi. Okufuka mukanyinimu. Kusemaka. Mpulida. Gubula asala. Nega nti mazima ddala yali omukopi. Bwafuuka kabaka. Mpulida. Naye bwe natunulidde Ibulake mu Burundi bwe naavaamu statement ezo ngera akanga bye nti Hajji yakola bwati ne musaka amaloboozi agali private Ibulake ku muzeyi gw'omanyi ebbanga liwakamulabya n'okola ekyo ne vidiyo iyo gwawulidde k'amasimu agaakubwa nga gakubwa gali kodinga simanyi bwe mba siina kyengoba kyonna mu kiseera kya maaso siraba ate kyenva kinkwasa simu ya Jakana kujiri kodinga kuba we are in a business transaction and it's very okay nga we are byogira byogira kuchapa nja chikuwa kuna kubweruti Hajji nabera mulambu kufunaga ncha chigoba chempulide saulira mukugama anti nchirina wabula nga bwo binyonyodde mpulira nga bilina mukwatagana si bilina wabula bilina dalo kwatagana nje chapa chali chigobwa buki nakati bugobwa era ne Hajji kyayogera mu masimu gali agali private kambuze Jakana Nadduli ne Honorable Major Hajji Abdul Nadduli mwategezebwako mukutu guno nti amaloboozi gano gali kodingibwa nagekangiddawo nga babinsindikidde abantu basukka ebibiri nebatuga nti why nga tuswalawa nebaga nti ate mwetaliikirira bwe bawayiriza Kristo ebbanga lyonna yabulukuka ekyo kye bamuwayirizaamu mazima bayudaaya banne bennyini bo bamugamba nti Kristo oyo tazuukiza bafu tawonya ndwadde za nkuku yadde ez'omwoyo tawonya bigenge tazibula maaso tazuukiza bafu okujja kweyamba Bezebuli yebambanyiga Bezebuli kabaka w'emisambwa n'emizimu nabaga nti abaayi bayudaaya baganda bange mwe bennyini najja kulwanyisa sitaani naye ate butyanga amanyiga sitaani go gennyini genneeyamba olwo bwakabaka bwa sitaani buyinza kuyimirawo butyanga bo bennyini ate bwe bwegolokokeddeko mpulira ekyo kikwatira wa era bonna baasobola okukampola mpola naga nti abaayi ekyo kitumeze kaakati ne bannaffe bano ebbanga lyonna ebigambo ebibadde bayogera nze kitawaani Ibulake yagambye nti tamumanyi okumumanya kingasaaki abaffe Ibula kazi tuwaki adde yetunuli lwaki yava ku TV ne yasooka ya Star TV bamugubayo ku lwaki najjanga abunga eta wuya atandise emikutu era bwe natunudde mu video ze kye kyanfoosi nze okujjanga nzidaba tezirinaako procedure gye zigoberera muto mbirowoozo ne byakola tabitegeera kubanga namula mu bayimbi wuya paluse mbalwanye bano bagundi abawemula bano bagundi yagenze mu bana abalala baaki Ningati yi ono Ibulake yavuddeyo na bino. Waliwo ne interview gye yakola emabega awo ng'eri ku baana be baagamba nti bawunya mu mpaka z'okuyimba. Yali interview emabega nayongera okulaga ekifaananyi ky'abaana abaasaazibwa mu lujjudde. Ali naye nayongera okukikkaatiriza nti be bano be baagambye nti bawunya amazima ddala. Okumalirako ebiseera namulenga Ibulake mu Burundi bwe n'erinnya lye yayamba tamanyi tali wadde kitiibwa kubamba mmanyi era siwa bintu nga byakweje engeri gye nasoma psychology mayanga social work ne majoringa mu anthropology buli kika kya muntu ne bwoba nkutunulidde butunuzi mmanya gy'obwa mpulira kale ne bwoba galimu emisaayi esatu nsobola okukunonega nti agundi bwatyo naye ate yoyo mumanyi bumanya nti Ibulake mulundi bino byambadde bwambazi naye akagambo kano ebbanga lyonna nakagamba ku taata nenga nti hii taata jajja yangamba obugambo buno naye njagadde mutegeeza batuwuliriza nanga nti mutabani ebintu bibiri byekwewunyisanga naye era bifeeko nnyo obigoberere weetegerezenga nnyo omuntu ebbanga lyonna omwavu omuyivu bwakulembezesa obuyivu bwe aba musiru atakulembedde mpulira naye ate bw'osanga ataasoma ng'akulembezesezza ensimbi ate naye aba mugwegwenyufu era mugwagwa kale obwetowaze bwe bukola ku bibiri ebyo n'empisa naye nga nti jajja kanzize munaye nkubuulire mutabani muzzukulu nkutegeeza ebigambo bino okusoma kwe tukukulembezesanga obwetowaze bwe bukulu bukulembere omuyivu butereevu bukulembere n'ataasoma ayina mu kusente butereevu mpulira naye bonna be Ibulake yakulembezesezza malala nti yakajja abaire ng'amanyikibwa abakumanyi be bamanyi Jakana Nadduli
Erenja gajiba kuagadde mu studio bagadde mu Jakana Nadduli. Amakuru nti wonna woli nowhere having a difference wakati wange nawe. Era sike na nkawone nganti ndi wakabi nyo bwe netu nulida ni yate enso sulaba guagua ni manti usinza kola gana na ye iba ibulake sisa vula okujia kile banga yon nanti omuntu onozino nyo kubeira unga na woli chigenzi genzi ate musibulo kuwaba imikuwa na ibulake kubanga taina mulamwa mubulamobu natu nulide mikutu yon ne banga yon na yadawereza ako nujo kuwata minister no sembi yate nolitakatemba ayagude mutoi nembwe za yato mele ganye modu kwa yato mele nenga ntia on taina mulamwa ebanga lyo ne eti yali badde cause cause ya black care eliwa bwenna kuba gashumba ne banga lyo nali embadde nyoga kuba na Rwanda ne mpisa zaabwe ate bakivisa mbulala kubanga oyo munywanyi wa gashumba atono mulundi oli mu na Rwanda ngabo chikuboli nga na barundi benyine mu constitution 7 yabasamu none iburake kimutwalira mu Burundi bwe ndaga baba kubye kuba na Rwanda bali nafe jebujja agenda kudda kufa bachi abarundi nenge kibadde kiyambye ku barundi omulira mu mpasa oba kumufumbirwa ndo manti najja na wabiteza mpulira nenge bojo najja babadde tabadde na lwe kuluntazo era mu Buganda batubulidde munyo kubanga tebabimba jovu mpulira babadde mba mpola mpola neka tya maisa gabo olukuka mwabo olwettumbize libali munenge ibulake mumanyi nti mulundi piwa 911 babakwatagana nega yabatwali matata we jali ne mama we njaba tegeze ebyo bimanyi bimanyi dedda naye nga ekitabudde wala ettake lireese obuzibu lye twaga okuva mu mwaka 2008 mpaka 2020 mugumu terifulumanga ettake eryo interest erimu Gen Salim Saleh olw'omuzungu oligwe yaleeta Bent Renson noyo omulala gwe yali akoseza waliwo yasooka oddigo bako yali munne wa Saleh nnyoyo ba yali pasita bwe bali bayita Kamese yali aveyo Busoga bazze batambula bwe batyo naye nga obulumi obuliko nti aja abatya n'ebyobugagga ebyo nebiba muye kubanga bagezezzaako kunyigiza Hajji bwe kwali badde kukoolwayo baalikkiriza naye bwe natunuulidde enneeyisa y'abantu abo ne ŋŋamba nti newankubadde Kristo yaswazibwa ebigambo bino byasembe yaga nti baali bankulaganyisa nti kamukama Katonda kasita yakutegeeza n'agamba nti ali kutaasa buuku ovi waggulu ogwesaana namuga nti tokemanga mukama wa Katonda wo n'ebigambo by'omwoyo ebitali bitukuvu sitaani n'abula mpulira naye mukusembayo abantu bano baali bajolega era ne bajolonga ne bagamba Kristo ebo bamukomera ku musala nti aggwe obadde otulokola nawe werokole ngaali ku musalaba waggulu nanga akaseerako ndiga nti Museveni gwe obadde ojojoga naye kokiguddemu kwekyo nawe Gen Salim kale mwerokole n'ensimbi zammwe n'amaanyi ng'ensi ebakyukidde naffe tulira abantu bwe baali bamonkinga Kristo naffe katulabe ku mwe baali bagamba ku bintu ebyo muliwulira mutya nibunabye ibulake olw'obusente obutali mu nsa olw'omukwano ogutali mu kizimba kye nagambye ddala wano kubasigadde ku mikutu egisigalidde nebaga nti ebyobufuzi bino tuve mu ttumbiizi n'abali ebweru eyabandaba n'aba bateeka ku mikutu gino nze ndi wa Bobi Wine era awa ex presidenti waffe sigaana era teryakigaana Jakana Nadduli bw'akuba ku Museveni muba basanyu bw'okuba ku Bobi Wine ensobi ze kitandise nno okujja kirabe kyana ekyo totumanyira gundi sijjano kwogera bye mwagala ne bwe ndisigaza ababiri nga bebategera ne bwali beera omu ng'ategera byenjogera nditambula n'oyo era bwe guli bw'omukwano omulondemu njagala okubuuza ekibuuzo ekintu ky'okutunda ettaka kino nga tolina kyapa kikolebwa kitya ettaka nga tolina kyapa ebbanga lyonna mu mateeka endagaano za bikanga bibiri oba bisatu endagaano eriva bwe kkirizibwa kasiteba ng'esobola okwebwako obujulizi naye ebikolwa ebiriwo bye bikakasa endagaano eyo naye ebanzibu gyetaaga omulamuzi nga mugezi mpulira ekyokulabirako ye jjajjange yakola ebintu bisatu mu kitabo kye mu mateeka ng'asala emisango yo Ali Nadduli byensobola okutegeeza abantu bategere endagaano eyo kyetegeeza abasajja babiri bajja nga bakaanira embwa ewa jjajjange mu lujja lwe awe kape kakaddonda ne mutegeeza nti ssebo mulamuzi magistrate nti ye omusajja oyo yabba embwa yange jjukira mu biseera bimu kujjako okusala kw'emisango abasinga temugenze ku magombola gye baagisayiranga ku mugye gyaggweranga abasinga bajjanga ewaka ng'enkiiko z'aba LCs bwe zituula n'abekitundu ne bajja omusango ne guggweera awo kati guno baagireeta waka
weekend. Tiyabagoba ganti ya banabecha seta mujeri mujewanga wanawachi. Sajabali yabali bakanire mbwa na abagamba nti ha. Olwairo sinze njo kusala omusango. Na yembwe yagenda tusaide omuchi omusango. Bajulisi balibu yaita jaji ni bantunula kuno ganti yembwe genda salete musange tayogera. Ne bamulindira kyagenda okuvamu. Naga nti bwana gundi gwe kwata kubolili. Gwe nawe okwateliriwa. Embwa gwe negobera yennanyini mbwa. Embwa negobera ona atali nanyini wayo nenge kyaji twaleyo chichi kujirabirira. Mpulira. Nge woli chechi tufu yali nanyini mbwa. Na yene ebera yeti anga terabirirwa. Era buli muyali achimenti embwa yoli nejeje chiyali agala muchali chi yabaga nti oli talabira nsoloye embwa ya salo musango negende wajagala mpulira era nange mbadde sinza kusala musango ogwo nti emboji kwato jidizo oli atajikola chi kale embwa yoke salo musango egende no yajirabirira magezi ganja ulabo yes bwatu yabakola mpulira zibagenda omusango gwo kubiri gwe gwo yafuka mu lujjalwa munne Najja na ganti musebo mulamuzino yakoze twesi pasi yaze nafuke wange naleke yunaja ino kufuka najja afuka mu jalwange yaje na ganti yi ebanga lyo nabo badakula ntya mulabe bulabyawo najja nafuka mu jalwange simwe bana maloga abantu bakunombatia na ganti asebo mulamuzimba denja gara kutegeza ngezeza ako kwekuma na yesi keje nali genze nkunkumulemu jemba deno kunkumulanga ate balima Na yende nesalawo kujangume na yende tusewa nechigana kwe kwewe tusewa kusebe njivuono Nengenda nkunkunaga nti aa Na yende bubangu baddo ya gala Simencha kutegeza gobo salwa musangu chono ngamba chenjo kola Na uzoli gwebafu kunkumulide kuruji Kurujalwe kuchifujiche Na mubuza nti uwae Kumulamuno umufosi nga kuagalaliwa Naga tinjagala mulamu Na mbuza nti ku muntu omulema no mulamu oyagalaliwa. Tenze njagala mulamu saagala mulema. Na mbuga nti mu kifo kye kyo namwe kisaakyo namwe nti ye. Na mbuga nti kati gwosa zo musango nti oli omusonyiye. Kubanga mbyonna bye mbadde ngendo musalira ogambye nti byonna oyagala balamu. Kale omusulu wali badde nga gukumi okusukkawo n'ayabika akawago wali sonze kuzo kumujjanjaba. Yasi kyagala. Naga nti kale bwo gujjere dira n'oli yavonga bakwasaganye mu ngalo ne basonyiwagana. Kale Ebi ebintu ebitayinako bujulizi nga bigudde bugwe. Amakooti bwe tudda ku ndagaano ziri ezikolebwa zisobola okutunulwamu. Neya ngamba ebigambo bino jajja n'ekitanga badde akyogera nti omusango ogutalinako bujulizi empoza yeguwa buki? Obujulizi. Obujulizi. Mbigambo bya babiri muno mwe muvaayogera amazima n'atayina mazima. Kale mwaba abantu mukwatagana ku musango ogwo n'ekyobuuziza batunulizi woli. Nono ibulakomu na omurundi boba ya uleo interest yani ya badaguba interest nene kurwenso nga singo mwana murenzori yali yabibwa dale sento yu kwa gamba ne aji nabanga ya mufeletaka aji nata bamataka ga district gaba demu wago obwelele ya uweleze mengu nga banji ba mugamba lizi zino zanaka ntia najja kuweleza kuwa neno katoncho vanti ba musibati ya mwadena balua mpulida tebada mwita mulu chiko tebada mkubako chiba mugamba ni ba mulekao naka nti wengida bila zawa na hatuka ku district museveni yo na fayo nyasi nike delegation eje mubale nti taina chi yali abie na sigaranga hii abanja siri njibisatu ku district namba kiatuwe unyisa nga taina chi abie tuwari omkozi wa government gubazo kubala nga kuluno ya abanja atende government netuwebuze visatu ya vigula mpeni chankugambe cho edo uliti ya ganti sikilaba nkocha changa nchibala alechino chisukiride kakati mwebe biemba denja gara mubie vili wanti ensala ye misangu boba tunude biebaba debo ogera abo no gamba nti aji abadde mu government na atanyagawi ya desiri nje chikumi na abulu kukira muabo kumilioni kumi mpulia Nanti wa aji ne mutabani banzi beta milioni 10 abadde ku district wajudde natuka nokubalibwa ebitabo ngataina kya tutte kujjako yene amba muba nabanga yabanja silingi naberanga to naberanga obubya bumeze ku milioni 10 10 zilo utakeririe nezo musirikali uri atenge takajoli liye ke kitufu sikama zikaga de 0.9 impulira kakati bonna tunulide ebintu enenga nti ekiri emabega ibulake bamwadde ku kasente obanga bulijjo aina wanonyeza nenga kona ivense bano nyabu tyandoze bayinza okuswaliza ku muzeyi ave mu kintu agenti awo yakadde wakatyanika kubba bubbi bantu museveni wate mwagala muzeyi mumulekeyo jali eteegu ya kicho nnake munaamuwa jeno salali mbya tata Museveni alimbye haje banga lyonna. Naye yali oddeko waji na imira kazi ndo namuganti temuwagira.
buli kaseera ko okunoonya akalulu nze nno mukwatira na musajja yayiro bayita abaganda abategeevu abensi baera abensa abedda abatuufu mpulira eyo yenkuza gitukuziddwamu si buli kyolaba nti omulaga kulashi incident yoyo singate kuddeewo na kutuuka kweyo levo bino nabadde mbyogera ko kyebyasale mpulira batu badde ne batunyigiza tubadde tuliyonga tuli bagumu mubaddeyo na yekati oyo maiko gundi oyo byansi simaziwa bali mwe chikone mayoge chiba pika pika nole mwana okugamba nti dalogoba mataka notafuna lawyer ategere kasi ben Nadduli na mutabaniwe notagenda ku police noita ibulake kirabika omukutu guyinza okuba mukozesebwa kyesirira ko bujulizi nayo kusinzira ku bigambo nga bugambye obujulizi obusinga bujibwa mu byogerwa ono bw'omuwuliriza n'owuliriza n'ono kale obwongo bwangu amangu okusala asalamu okutegeera nti kino na kino Jakana njagala tumalirize ebigambo bino obulumbaganyi obunyazi obutali bulambulukufu obuze ku famire yammwe nga bususu obungi famire babalanga ki nsalwa busalwa mpulira ekisobola okwanukula mu bwangu n'okuze ku kyapo kya Kristo abamukwatibwa ensalo abayudaaya bannebe bamutuusa ku ekyo ekyokumukomerera naye tebalibwa mu babbi kituufu teyabalibwa mu benzi teyabalibwa mu banyazi teyalina kyeyabalibwamu ne bamusembyayo n'ekyo kyovula n'emabegako bwe yabeekengere babuuza nti bannaye mu abayudaaya munjagala kulaba ebinfaamu oba munjagala kulokola mujja gendi mulya ne mukota kubaya kye nazimbulu kusemigati nga bajja baalubatu bwe jazimbulu kuka yaweza sinia ya bantu 15 abalya abanywa ne batwala 15 n'abasigala ne baganga ile 15 gwe gumwe kitundu bwe yalabirira lega nti omwana w'omuntu ali olwa mmere kye kuva mu kiri olunyiri olugamba nti tobenga mulamu na mmere yokkabula n'ekigambo ekive wa mukama kiyabategeeza abo kale ensalwa bwe yitiridde abantu ebalete denge nyingi mitima jabwe niye mbuuza ani dalali eyo abanja haja je akole listi yaji teke masoge no ya vana ganti dalahaji yanziba banange mbakola mwena muje wabanga dalali yakubba leto obukakafu olwaitu sasule kwa obukakafu butuba twezimba kubikalwe byanabo ngatana leka byabasika asuka basasule kwebyo naye mulikira okuvayo ne muswaza fwaza family za banamwe muswaza etaliyo ezizimbie ekintu igase okumalaka banga muganda gwayeita omuganda ne bukere encha nokole ekyo ku Nadduli wali Museveni yono nyegwanga nokataga kubanga ebyo nabyo nabo bitunulira bifudde lwa mulembe gwe kyenyalo kitukuvu kyatulo watukuvu mpulira kale nja kutegeeza banna TMO ne banna buganda bannange tebutemgira likira nze kale nganze kaneyogereko kubanze kuba ntogera kutata liga sa gizimbi mbadde ko mbe ufuzi kwa bimu kwa banno ndo kujja kuchikira vubuka woneno mu Bulesi Town Council ngwa vubuka mpati ya NRM tewali yedde 10 kibanjogera ke kyabula Bidebo nazula anti batulise ensimbi buze batuitanga mwele okugenda okulondanga twagenda okulondanga nazize mitwala 3 tuge batu wanata ne tugagabana fenna wano nina londanga mwa babasinga okuogana we naitanga nti sente ze muzigabe ate naitanga lujudde nti sente zizo nene mugana nti mpaka ebiri jange nenga ne bali badenzi tutte bazi wanzi zibazange nga yagenze okola ki yagenze okika kasima kadda nti ne wateka mu LC yo mulona akalulu nina zitanga nenzi bagabira era sina wangamba nti muwobulenza una mubba awe basinzira nze banzija na waka ne banonda nga chairman twale bukalasa ya Uganda Muslim Supreme Council nedda singa nali munyazinga ndi muyayi na buferefere bwe tutuuka ukashitenka na zaasu kenyonga atenza demo abasajja bakulu nesoka mba uwezo nesava ako nesigalawo district gavumbi gaje nkomeza lule nga tabale luka kati gwe batujjako ne bamutwala nti atwala region eno ne district yonna yajitta ne region edabu ati bwajja okujitta ne tulwanagana ne lule paka kitange oyanga nti owaye mutabani soko muze ku nsonga nga yali kidde munti bayinza okunkola ekikyamu ne soka mpumuza kubanna nabalemera ko mpaka jibali ne mbalaga ne nkunganya yensimbi nge twali okkeria wobulenzi kunganya mitwalo asatu padde mweji misoro jalo ne consent zibajja mukusala kwenyama ninga nayo bubbi obuliwone etwale lifana bweritu so bali muli bakayanira muno
mwe babbe ensimbi z'eddiini ne tuteekawo strategy y'ensonda y'essente n'embalaga pulaani y'okukulaakulana ne bwino okuba banwanyisa paka lwe nauma taata nangaasooka omule mutabani saali etaaza ate ebikubyo gino gye oba ogenderamu naye nzikakkana ku lwa taata naye ngali nze bwendi wano njagala tutegeeza bampuza nze siti ya ntalo ebbanga lwe ne bojja oli mugwagwa nkwenganga ojjanga oli mugezi oyokya kasita obeekako n'ova ku kyamagezi nkugamba abo sina kutalo lwentya oba olw'abasiru njaddwe ng'ejinga n'olw'abagezi njaddwe ng'ejinga kubanga bwe butonde bwange amazima teri kintu kyonna kyonna kye ŋŋambye abavubuka abo ababadde ku opposition nebagamba nti temuwaalirira buwaalirizi bw'oba oyagala okuyiga ebyobufuzi obitegerera mu kukulembeza ekikwate gy'oyagala yiga ebintu ebi teriiyo kirala yiga obuwangwa bwo n'eggwanga lyo ate oyige n'eddiini ya Katonda ojja tegeera kwete omukulembeze gy'okolaki amazima naye wano tuli ku emotional politics baamukutteko ne tukaaba baagize bati neewuunya nnyo abo balina emotional politics nga mwagala nnyo Bobi Wine abataavayo ku Ssaabasajja Kabaka mpulira ebyo bigeraageranyizika buli omu simanyi mukwano gwe bwagupima mpulira nini Museveni naye atufuze obindu uzuba bisinde bitawanya zezisuse Buganda neesirika ku Ssaabasajja Kabaka bwalyo ne tuwolere eyo twali ndabagendo twita wano mune mujje tutule kutugire bwoti huubi salva kuno nenga nti wayi nze niyo ndiba nsigaddewo omu otalo nja kulufiiramu njagala tubeerenga ku bigambo bya Jakana kuno kwetusimba akati ensonga erambuluddwa okusinziira ku kiri ekiyitibwa obulimba vidiyo eyo bwetyo bwe yatambula kakati nno ku lwa TMO abagenyi bange abasinga okubanga ba mugaso nnyo eri abo ababagoberera ensonga n'ebeera nga yabayisa bubi ti obwesiga ate bwe tubali tusuubira eno ate si bwe buubwo kale nno tuyambiddwa nti mutabani w'olutabaalo ye kennyini yagizeemu yenze kaaga kapita abaddewo okukola production emabega eno mbasiibudde mweraba